baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera nze Ssegawa Moreshidi. Kati omwami oli gwe nabagambako amanyikiddwa nga Amza Falu Kintu, myaka 43 egy'obukulu. Ononono oluusi yeeyita Tone Anthony Mugabi Mayambala, ate oluusi abadde nga yeeyita Cowboy. Ono abadde nga mulema era ng'atera okusabiriza ssente naddala awo ku kizimbe ekya Kalungi Plaza ne ku Namirembe Road. Kati ono polisi ya CPS yagenda maso n'okubeera ng'emusanga ne jacket ey'amagye n'emmundu n'ebyambalo ebirala. Kati bamusanga nabyo era bagenda maso n'okubeera nga bamukwata ne bamuggalira. We yabuuzibwa yagenda maso n'okubeera ng'agamba nti yaliko mu ggye lya NRA ey'omu 2009 oba mmeka. Bwato yagenda maso n'okubeera ng'ayanukula. Kati mu kiseera kino eno yagenze maso n'okubeera ng'asimbibwa mu kooti eya Buganda Road. Era waneeno omulamuzi yamanyikiddwa nga Siena ow'omugisha eyabadde mu mitambo gy'oguno omusango. Ono baamubuuzizza oba ebyomusango gw'okusangibwa n'ebyambalo by'abakuumaddembe agumanyiko. Yagenze maso n'okubeera nga yeegaana n'agamba ekituufu kye mmanyi polisi yankwata n'ebyebangamba nti bansanga nabyo ebibalimba tebansangako nabyo bansibako mu matu ga kkapa kundiisa ngo. Kale we yeeganye omusango naye omulamuzi n'amusindika ku alimanda n'amugamba ojja kubeera nga okomezebwawo ng'ennaku z'omwezi mu May owa 2023 lwe bamugambye okubeera nga akomezebwawo ate bongere okuwuliriza omusango gwe. Kati mujjukira omwana eyasangibwa ku palamenti n'omutwe gw'omwana omuto. Kati kaakati saawa zino eno kooti ya Masaka ono yagenze maso n'okubeera nga ewuliriza ensonga ze naye nabo ne bagenda maso n'okubeera nga basoberwa byabatabudde mu Septemba nga 13, 2022. Omuvubuka Joseph Nuwoshaba myaka 25 yasangibwa n'omutwe gw'omwana Faith Kyamagero. Mwana oyo yali myaka 4 egy'obukulu. Kati ono yakwatibwa kubanga yali agukulugusa ng'agwingiza palamenti mbagutwalira speaker. Olw'okuba nti nno yali omusango yaguddiza eri Masaka era bwatyo gye yali alina okuvunaanibwa. Ono yali mupakasi mu maka aga Pastor Charles Ssenyonga. Gye yali omupakasi eye Masaka era kyamuwa omukisa oba kyamuwa advantage okusobola okukola ebikola byonna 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 byagenda maso n'okubeera nga akola. Era ono olwamala okusobya kw'oyo omwana ow'emyaka 4 n'alyoka amusalako omutwe. Kati omulamuzi abadde mu kooti ya Saidiza ye Masaka amanyikiddwa nga Lawrence Tweyanzi yagenze maso n'okubeera ng'awuliriza ensonga okuva eri looya w'omuvubuka oyo Joseph Nuwashaba. Kati ne looya Brenda alina omugisha byamusobedde agamba nti nno omuvubuka yasoose kukkiriza nti kituufu omusango yaguzza era n'agamba nti nno buli kimu akimanyiiko era n'empapula n'aziteekako omukono. Ate kyababuuseeko okudda mu kooti n'akkiriza nti omusango yagukola naye ate omwana teyamusobyako. Eri yakkiriza nti yes mbimanyiiko ate byatuuseeyo n'agamba kituufu nkimanyi naye yo omwana saamusobyako bye muŋŋamba nze sibimanyi. Kati waneeno oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Priscilla Nyakake baagenze maso n'okubeera nga bategeeza nti ono byayogera alabika tabimanyi era omulamuzi alina kugenda maso n'okubeera nga amusalira omusango gwateekeddwa okubeera nga amusalira. Kati yo omulamuzi Lawrence yageze maso n'okubanga amugamba nti nze omusango gwo ngugobye
omulamuzi omulala yanaguliriza omusango yagugobye era onaddizibwayo mu kkomera eyo e Masaka nga wetulinda ebirala ebinagenda ddala mu maaso. Omwana yali muto bambi yasaddakibwa ate era basooka nakumusobyako ekintu ekitaali kirungi yadde n'akamu n'akeddagala. Bannange abantu mwagala ssente ez'amangu naye mumanye nti nno ssente bakola nkole. Ssente si zaakumukeeka. Ssente si yaakumukeeka mmwe nja kutuula awo ate ssente ekusangawo no. Ssente si yaakumukeeka, ssente bakola nkole. Kale nze sigawa Morishiti.